banaye si kyekyo. Kati obuukira kuffe. Nedda bambi si kyekyo kyendiko kiri kyamaanyi esimu. Yeeno. Nedda banaye ate nze eno sigimanyi oba yeeno. Ate nedda banaye. Muzaffaru naawe nyamba. Nyamba esimu yange. Yakugirega nnyo. Namba mbu feces tekitegeeza mumbejja. Nedda. Omanyi bbanga lye namala okuyiga ekigambo ekyo. Addemu akitubuulire. Okay. Omumbejja. Bamuyita batya mu Luzungu bw'abanga si ye feces. Omumbejja bamuyita princess. Bamuyita princess mu Luzungu. Kati nani musiru? Abasatu. Ani musiru? Nze musiru. Kati. Nze musiru bana. Tubulira amazima nga tegakaawo. Woba oli mu kuleeta mukozi wano wakange era nga bwemwagala. Seetaaga mukozi mukyala. Eki? Saagala mukozi muki? Njagala saagala mukozi mukyala. Nyako sokoleke. Oyagala mukozi muki? Oyagala mukozi muki? Njagala musajja. Aha, banaye njogeddwa. Nehani ne bwe yalaba mu emisota gyetekawo esimu mu bigulu bibisi yabeerengera zalina omusika akole zala omusika osirike zalina omusika osirike nebyo tenza ayongerera ate nze musajja makaninyesa nali nagula kasota kyowa niyo bakalagawa Ononyeza. Nonyeza. Ka ikisengisingo watu muntu gononyeza onekweke. Ate oza nkunonyeza. Badde nzizetereza ku bugoye buno. Engeri omusana gye guli gwakwegayo. Nga njagadde nkole ki? Muterezeeko naye era tekiŋŋaana kuba na nsonga. Kakuyambeko wano. Maika nakagundi okagala nnyo kano. Ako. Sikayuza na kayuza. Kayuza. Ate njagala omwana wange omufune ng'oyambadde ako. Kano. Ate kati bambalira gyebali. Nkola era nkolera ddala onsanze omanyi omusota engeri gye wala oli omusota. Gwali munene. Sijja kumala kufiirwa mukazi ate nejjuse. Linda kigweyo. Abaganda baali bagezi. Yakumita mukira. Aha. Onsanze obadde ogamba ki? Kaakati nina ensonga. Ate nga naawe ogimanyiko kuba tuzze tugiyitaayitamu. Nsonga ki kuba tuba mu nsonga nnyingi. Nga bw'okyogedde. Naye ensonga enkulu ddala mu maka muno. Empewo yo ngiwulira nno kwekaza newankubadde akasana kwekali. Kankubire kano kalimuko tuli mbalimba. N'ebyokulya n'abimalawo nkaterekeddeko Ennyabo. Tootuuke. Ffe tuli wannaawo tufudde nga akapanda kalagiira bantu. Kale oba otutuuseeko yanguwako. Ffe twayimiridde dda wano eno naawe tufudde basiru. Yanguwako. Kaliwa. Gaya ali mu koona ajja tutuuse. Naye mwana. Demoni. Tulina okukola ng'ekisoboka okimanyi naawe. Kademoni n'okafuna. Olina okufuna demoni njagala weebeereremu. Kuba nange ogendera e Kampala. Olwoba osigadde. Basigadde. Oli Kapiiko mwana Kapiiko embeera ze engeri gyeyagendako ebweru. Ayina engeri gy'atulabalabamu era oba weegendereza n'olaba byayogera. Olaba nga tetuli mu pulogulaamu. Olaba nga tetuli mu pulogulaamu ze kati bw'oba ondesendeka n'akadeemu. Nange obulamu buba bujja kunnyumira. Naye tulina omwesonsaako kuba emmere tetuli eyokya ennyogoga. Tulina okuyita. Ate kati awo ndowooza nange nina kukola magezi ki okulaga nti no sikiriimu just gwankaka. Nze ngenda gwe kasita mbyogerako nga Nzaffalu egyogenze ate eyo wala nnyo. Omwana abandi muleke bye tukozeeko tumunyigirize ekimala eyo togendayo. Kwegamba nze mbeere nga atakaagala nga gwankaka. Olw'emmere. Olw'emmere. Esirikire kaliwako. Kaddemu okakubireko.
ensonga enkulu abakazi mu buli nsonga yabwe bankulu buli nsonga yabwe bankulu eno yo nkulu esingako ziri kati yona wokimanyi twateesaganya nga ne twetaaga okufuna wakiwoki ensonga y'omukozi nenkwasaganya n'omukyala akola ku byokufuna abakozi bagira afunirako n'abalala wa kampuni nti eri muno mu tawuni kampuni yakufuna abakundi afunira abantu bakozi naye nga beesigwa ngosa omwesiga nga bwossa kati nafunye akasimu akaŋŋamba nti nange yanfunidde omukozi omwesigwa ate naye nga wobumanyi abakozi b'ennaku zino bakwegayirira si be bali bakidoomoole ebyo wagendanga n'oganyagala mukozi olina agamba tugende kasani bakunoonya olaba baliko ne baddiira ati bwe yamufunidde nga naye wobimanyi akyagala yakikola ki kati yakyesooka kirabika nga wobitegeera kakati mwami omulungi mwami baliko akasimu kazze ng'omukozi yazze nga naye wobimanyi naye baagalayo ku kasente baagalayo ku kasente akasente ako ka transport atuleetera omukozi oyo kati omukozi oyo mu kujja ka transport kajja kuba katono nnyo okusinziira nga bebaŋŋambye kuba baŋŋambye okuva jjali okutuuka mitwalo 3 hani omukozi muliko mujja mu ggulu mitwalo 3 avaawo kampuni yo tolinawo kampuni esobola kufuna mukozi ng'avudde kumpikumpi yo ng'avudde wala nnyo Hey, Juliet. Wanje bamukwana. Kiriwo. Tewali kiriwo. Muzafara. Wanje. Wasibyo te muzafara. Anayagala ofukamira. Bulungi. Naku zino nayiga empisa nga muntu eno mukasiko kiki. Anti katufe ebyaffe si byakwemulisa. Kwagala nnyo babiyita batya fresh air. Fresh air. Nyozola n'omusajja kati obwedda alikulira bugumu. Kati abadde ayagadde abeereko eno ng'era awuli afune ku kawewo. Fresh air. naye naawe airtime omanyi naffe airtime tuyiya mu obwedda nno ndi kujja mbuuliriza buno obutundu bweno paka we bandagirira akantu naye kenakulagidde olunaku lwajjo nene kambuze lumate sikategedde ebyokulya bye naleese bikyaliwo ebyo bino bye waleese kati tebyawoze naye nze nabadde endidde olowooza nkuwadde butwa yako bwenkwongerako libattalo aleeta ebintu atusuubira kusuuliza kati fena tukaliddeko abantu abo kitegeeza tuli abantu abo mu kino ekintu era enkolagana yaffe terina kuvaawo kuba nti bagamba yabasatu basatulula fena tujja kuba bwe tutyo kakati ffe tetujja kulwa mu gundi tetujja kubeera mu londa kambe olwa mu bifi eri supu ate tukokoza ng'amasavutte ekikuleesezza eno kituufu obikoze emmere obigezezaako era tusiimye emmere naye emmere tuli kulya ng'ennyogoga ensonga eryo enatuzimbya amatama fe emmere ennyogoga kuva ddanga ne bamama baffe tebatuwa mmere ennyogoga kati tugenda kikola tutya okugjawo ekyo ekyemmere ennyogoga kati oyagadde kati ayinza nga bali babbula omanyi babbula kakati oyagadde ate atufunire owewala ate ennyo gyanatugamba nti transport mitwalo 5 nze ndaba ng'obusente buganda nnyo obusente buganda naye kyeneewuunyiza nti omuntu w'emitwalo 3 abanga avudde bule oba bweya kutakole maalo ebiseka avudde mu kyalo nnyo okutwaliza awamu ekisinga obukulu nti transport amuleeta kuba njagala genda katikati amazima gali nti mukwano essaawa zino mbadde siina nga omanyi nti omwezi gubadde gwakagwako tugwamu maanyi kyenjogera kitegeerekeka siinaawo kaashi wa mitwalo 3 tugenda kikolamu tutyawo katuyamba lyenteesa nkyemmere ennyogoga kuba kati nze saa yona yona siriiwe saali n'ogenda mu kibuga naye akadde kosigaza ng'ogirya nogiryanga eyokya ate era ne woba ovuddewo okomewo ng'ekyayokya kubanga nange sijja leka muganda ye musange nga matama gamubutuse yena alinga
Bulwadde simanyi bakwasha kwa simanyi bita byani. Alusa. Mulwadde wa sikoseri. Abazimba obutama. Abazimba amatama. Mulwadde wa sikoseri. Mwasomako. Munaye naye. Kakati nganze kyenteesa. Ono. Sayo ekyeggulo. Juliet. Wajja nayo waati. Sifaayo oba evuddewa. Bambi agezezaako tuyiyiza kamera akalungi. Tusiimye. Kamera akalungi akayiyiza era mbadde nsaba akayiyenga akafumbire lumu ewuwe. Kiki oli mwate. Naye mpozi ng'onaafuna ku budde n'oyitako mutawe so okuwa ATM n'ojjako ssente. Naye nga ssente zo sibadde nazo. Okujjako obujja ssente? Yes, nyenyamu. Kasita kiba nti ssente ziriko ng'ate era ziwera. kale. Ezijjayo omukozi. Oyinza oggimpa ng'eriko obusente Beatrice. Ye by the way nga tukyalina ku ebyo. Ngenda kumaliza okukola nga ennimiro polera ginda kaalikana. Kuba bayijagadde ngenda yeno yennyini. Yeyo. Pini ogimanyi ye ya bulijjo. Ngenda kuba muleeta mu bwangu. Nganti kale kyembadde nkugamba nti nga bwe ndi okukola wano ndi kukozesa amaanyi n'akatuyo okalaba kanneesazi. Konkalaba. Akatuyo kanneesazi. Komponyeza omusota. Nedda togamba kumponya musota nange ogenda kumponya enkalamata. Kati mbadde nsaba nti ontegekereyo okuba kajuice oba kacaayi mali wannange nsage kakandwawo ku mmeeza okataddeko. Ntegekera kacaayi awo nga wogenda okujja guyimira wano nga kagudi. N'ebyokulya bigana. Ate Juliet ajafumbire wange emmere. Yes. Juliet golaba kisaana. Nanga siri bitegera bulungi kiki oligezaako okukola. Ajje. N'ebyokulya ebyo. Abifumbire wa Brian. Nga amaze okubifumba just abituwere wange oba ajja abifumbire ewange. Abifumbire nga lumu ewuwo naye Brian beeramu. Banaye atenga kizibu ekyo. Muzaffalo bukyanga olowooza. Kiri kizibu. Bukyanga olowooza. Leero kyolowooza tekigenda gatta. Muzaffalo naawe. Ddala nze ate ekironzi gye wa Brian. Nange mbere nga Juliet ali wange. Bw'olaba kiba abantu banaye Muzaffalo nedda. Brian. Oyagala na kuntuza byakulya biniino. Mbadde nte. Kizibu ekyo. Okoyo kulya ojagala ennyogogo oba tojagala? Yantama naye Brian. Juliet goba obuuza ebintu ebyo. Juliet. Wobeera gwe nga gwe bawa emmere n'ogirya leero ewiiki eggwe wali. Owulira bulungi? Nga ndi kulya eyo kya? Ennyogoga. Mpulira bubi nnyo kubamba ndi kulya emmere ennyogoga. Basi. Era ezimbya na kakati gwolowooza nze ndi musanyufu oba siri musanyufu? Toli musanyufu ate era saagala kunyiriza. Naye kyekintu kyoligezaako okuŋŋamba nga kikalubye. Kinene nze mbere ne Juliet naawe laba omubiri laba omwana olususu. Emmere sooka oleeta omukono. Jangu gwera abasikini ndowooza olaba. Okimanyi nga yemwegatta temwerekanyo. Tetwerekanyo naye okimanyi nga yemuba mukwataganye ng'emmere tugirya wuwo. Nze walya nnyo ffene ewange. Kati mbadde nsaba Juliet omwami ono obeere naye. Tuli mu kuteekateeka. Yes, twateesa ku bintu byakunzijjako onansuuza n'eki. Tuli mu bintu byakuteekateeka kulanga obuzito obwo bumpewuka. Obw'emirimu. Ne kano kacaayi. So kakati naawe omanyi wendwirawo wenti bali abakozi babeera wali ng'abantu babayaayaanira buyaayaanizi mumpe. Ate nzira mu by'okutegeka caayi. Omukozi ajja kudde atuuke mu budde akutegekere kacaayi. Kyogamba manyi n'okufumba. Niramba neetaga kacaayi nga ow'omukwano wange yakategese. Anti kakati ngambye ebyo byonna sooka obiveeko. Saawa eno kyetuliko abakozi babbula nkubuulira amazima. Abakozi babbula. Linnya mudde ogenda omuleeta atuuke bulungi nze musabira mikisa atuuke bulungi naye ayanguweko. Mu bulungi si mu bubi. Kakati kangende nyambale mweyune. Kale ondese otya ennaku zino tompa nahaaga ng'ogenda bugenzi yebanaye. Kakati naawe kakati buli saawa zinabahaaga. Kale tugenda olwete omukozi ma
buli kimu ndowooza onaagamba kati mukozi yagenda okikola n'omukozi yagenda okumpa haaga kati ate nakugamba tokyajjukira bipisa ekisuubizo mbanja nakusuubiza kamuleete buli kimu ojja kiraba watuukira buli kimu nga kikyuka mu ngeri ki mbeere naye kale ofumbire ewuwe emmere ey'ekyeggulo nga mbeerayo nga ntya mu ngeri kyawo mukwano oba nga bisuseewo okwo ku best friend. Toli mukwano gwaffe? Ndi mukwano gwammwe era. Toli mukwano gwa Ndi Brian? mukwano. Kati wofumbira Brian oba toli mukwano gwa? Nga mba mukwano gwe. Yes. Kati Brian nze ngamba bagamba waswa mukwano gwo. Nga kale okaletedde mu ssaawa mbi. Alo, embi ennyini enzibu twakava munaku nkulu zino zetu nga kinene. Juliet golaba kisaana. Juliet taagadde mubeere mu lulonda kambe temunkyankalanya abantu aba. Juliet wandiza kino njagala nkugambe ani Brian nze kennyini temunkyankalanya abantu muli aba babiri nsaagala kulya binyogoga okutandika ne leero luno ekyeggulo kya leero tulina oli ekyokya ekitya ekiki ekyokya ekyeggulo lwaki oyogera ng'otalina mukka ekyeggulo ky'olwaleero oyagala olyeko ekyokya kyenfumbidde ewa Brian tolina sepiki sepiki waziwanika buwanisi kati afumbye ekyeggulo ate bw'anaafuuka ekyeggulo ate waliwo obuzibu wamma waliwo obuzibu Julie saagala oli muntu mukulu kituufu ndi muntu mukulu naye ebimu olowooza sibimanyi ebimu byotamanyi nja kumpita mbibabuulire ekirungi naye alabika tabimanyi musajja tabimanyi nze nja bibabuulira ojja bitubuulira njagala nkutegeeze kolekwe ngambadde ndudde okulaba ku ssanyu ly'omwagalwa naye olaba alina essanyu nti agenda kuleeta mukozi awo buli kimu kigenda kutereera omukozi muleete tulabe kati wakyaliwo kyakwekwasa kuweeka kompawundi namba kuweeka lujja lulamba kuzaala mwana omukozi watuukira ano kapa kuzaala mwana mukama webale kuno omukozi osirike Juliet nze ŋŋambye wenjogera sizidibwamu ono omulaba ono akutya buti nze nga nti omuntu singa nali mwagadde sirika mbimaliriza byenkugamba oli kubikaayanamu tolaba nti oli mweru Muzafaru tetuganye tuli ba mikwano naye ekyo kyoligezaako okuŋŋamba mbunze ate ngende wa Brian mbeere kyaggulo kye siigwe ekyeggulo kye bannange otufumbire ekyeggulo Muzafaru ekyo kyoligezaako sikimanyi nze sibimanyi nakubimanyi oba obikaayana sayiseeko nakaddugavu omanye akaveera kaddugavu engano sikaati eno weeti oba omanye akaveera kaddugavu oba enviiri enviiri omutali bulaka sampo omutali nvi oli mweru naye nja kufuula wano kasita ogezaako okumbuzaabuza byenkugamba nga oddaawo nkugamba odda muno odda muli nja kukuloga kati ng'olwaki omuloga alina kubeera naawe oba oti ogambye nti okundoga eddogo bbi nnyo kati Brian njagala weebereremu oyimiire bwantoogo just kyaggulo tukoma ku kyaggulo teri kirala kati teri kirala tukanyiza mwana weewonya eddogo bajja kuloga n'omusajja mumanyi kuyasembayo okuloga saawa zino abeera wano ng'omumwa guli mpigi era oba ekyaleero kino kyennyini tewakyogedde dda kyenzirako tugenda ffenna paka wa Brian nze nfumbe ekyeggulo ndowooza okitegedde kyaggulo teri kirala tukoma ku kyaggulo
Nere kyeggulo niwe wabaawo okwere. Juliet. Okuteera amazzi mu kiyigo onaabeko. Awo nga tuba tetugenze nnyo. Kyaggulo just era nayo paati ya kyaggulo. Okunaabako. Kati zo sawa ziri mmeka mwe mulina ku masimu? Sawa zigenze. Teziweza omwenda ekitundu tugende tutegeko ekyeggulo. Agagenda bategeka ekyeggulo. Zeezo. Tugende tugende. Ate kati oyagala kudda eno gy'ova? Madam tumera bana. Awo tukyeggulo. Amazzi gookya. Twagobako binyuguga. Mwezi agookya. Ekyeggulo.